ku Wiki TV ate nate tubebaza okubanga mukyekuumiddewo gwe tanaba okusubscribinga ku channel yaffe nkujjukiza okubanga onyiga eppeesero erimyufu obeere nga weeyunga ku channel yaffe okoonenaawo ku kade obeere nga osobola okubanga ofuna notification buli lwe tuba tutaddeyo video. Well, Zahara Toto we twogerera alina mwami mupya. Njagala mujjukiremu nti emabegaawo yayawukana n'omwami gwe yali apepeya naye eyali Omunigeria ng'ono yali amanyiddwako nga Don Solomon era nga baayawukana bubi nnyo olw'ensonga nti waliwo ne vidiyo yafuluma ng'eraga ababiri bano nga balwanagana wabula nga Sage ekyagenda mu maaso ate Zahara Toto yasalawo n'abeera nga addiŋŋana n'omwami gwe yali yeeyagalako emabega era ng'ono amanyiddwa nga Robert Ruben era nga bazze balabikira ku social media nga balya obulamu ababiri bano era nga ebifaananyi bingi ebize bifuluma babadde ku events ez'enjawulo bakoze trips ez'enjawulo era nga we twogerera buli omu abadde alowooza ababiri bano baakuwangaalira ddala wabula olunaku lw'eggulo waliwo ebifaananyi byatandise okusaasaana ku social media nga Zahara Toto we twogerera apepeya na mwami mulala. Omwami ono alabika okuba nga alinamu ku kasente era nga erinnya twakafunako limu omwami ono ayitibwa Kiweewa. Nga bwe mulaba mu bifaananyi awo ababiri bano weekend baagimalako bonna nga baali ku kizinga ekimu wano mu ggwanga era nga bw'olaba bantu basanyufu era bw'ogoberera obulungi Facebook page ya Zahara Toto akulaga nti ali mu mukwano gw'amaanyi nnyo n'omwami ono. Byonna ebinaba bizzeeko ku story eno tujja kuba tubibatuusako mweyongere okuba nga mwekuumidde wano ku Wiki TV. Mubeere bulungi, mweraba.